Olunaku lw'eggulo olukiiko olwatudde nga lukubirizibwa omumyuka wa ssaabaminisita asooka Rebecca Kadaga omwetabiddwamu abantu ab'enjawulo nga kw'otadde ne KCCA ku nsonga ya kasasiro bakkiriziganyizza ayibwe mu bitundu by'e Mukono, Ekitikkolo ne Menvu mu Nansana nga KCCA bwe yeetereeza. Kati olwaleero munisipaali ya Nansana ekedde kuyita kanso okubaganya ebirowoozo ku kya KCCA okuyiwa kasasiro ku ttaka lyabwe e Menvu mu ggombolola y'e Busukuma. Bano baleese ekiteeso kino era ne kitandika okukubaganyizibwako ebirowoozo. Bategeezezza nga bwe batalina nsonga lwaki bakugira KCCA okuyiwa ewaabwe kasasiro ate nga bo babadde nabo bamutwala mu kiteezi mu kifo kya KCCA. Nansana ebadde erina ba service providers ababadde batwalire kasasiro ekiteezi ebbanga eddene tubadde tukozesa kiteezi eyo. Katuwembulize ekibuuzo, tujja kubenefitinganga mu bulungi ate mu bubi tusinga ekifaananyi nti bannaffe tetulina kubayamba. Wabula kino Mayor Regina Bakitte akiwakanyizza n'afuluma ne kanso ne banne bataano ababadde bamukkiririzaamu. Bakansala bo bagenze mu maaso ne bayisa ekiteeso kino okukkiriza KCCA okuyiwa kasasiro mu kitundu kyabwe. Nandirumiddwa nga tugenda yiwa kasasiro Emenvu nga twagula ettaka eryo nga lyakuteekako ddwaliro. Mr. Speaker, ettaka bwe liba lya ddwaliro nfuluma kanso tetuyiwaayo ki kasasiro. Bagenda kuleeta kazambi abantu balina toyeta e Kampala baleete n'embwa kati muba namala okuyiwa okuva eri ekire era ajja kugenda mu luzuwa nagende ng'otateba abantu abo bonna balwale. Okusinziira ku Bakitte bali bagula ettaka lino n'ekigendererwa ky'okusunsuliramu kasasiro akolebwemu ekintu eky'omugaso. Kati ebyo byonna tebabitunde mu nsonga engeri y'okusootinga eya pulaani. Tusomesa abantu kasasiro batwala abeera sotage olwedde wabeerawo ebyuma olumutwala ng'abeera ku sayibole naye kakati gw'ogenda odampinge. Agamba ebimu ku bibadde bikyabasibye okukozesa ekifo kino kwe kubanga babadde tebannaba kufuna alipoota eva mu kitongole ky'obutonde bw'ensi kinnema. Era okimanyi nti nnema ebadde yakasengula abantu mu lubiki era nga naffe tulina okugobeera amateeka nga balina okuba tujja tukole sitande bw'oba ogenda kuteekawo pulanti ogenda kukola otya. Kati agamba waakuddukira mu kkooti okuyimiriza KCCA okuyiwa kasasiro Emenvu. Ngenda kubasuminga public innocence ni Busukuma okwagala abantu bange waki teyogere paka mukoto tulabanya wangu naye mbakakasa okuyiwa kasasiro Busukuma kikafuwe. Kyokka akiikidde bakansala ensingo naddala bava mu kitundu kino abasembye ekiteeso kino. Bazanya bakansala Busukuma okujjako Martini aleese ekiteeso nti bagende bayiwe kasasiro Emenvu oyo w'ekigwenda balamu natebakyogedde. Ono era akukulumidde mmeeya munno ow'ekira eyasembye KCCA okuyiwa kasasiro Emenvu wadde ng'ekifo kyabwe babiri. Mwewunya kwogera kwajyadde ayogera sijasula yasula kira ayagala ayagala tewuli bantu b'ekira ng'ayiwende waffe naye nze kakati ava mu Nansana. Ensonga ya kasasiro ekutte wansi ne waggulu mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo okuva kiteezi gye yali ayiibwa egwayo enjega omwafiira abantu abasukka mu 35. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV.